Abalungi nsanyusa okubalaba. Erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe nnyo. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa nate atukuumye atuleese nate atukomezaawo nga tuli balamu. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 8 omwezi ogw'E12 omwaka ogwa 2021. Olwaleero tulina ebintu bingi eby'okwogerako. Ogenda kuwandiika ekitabo ky'Abeebbulaniya. Ngenda kutandika mangu. Hebrews chapter 5 from verse 11 up to 14. Naye ojja kusoma essuula yonna ogive ku lunyiriri olusooka otuuke ku lw'e14 kuba essuula eriko ennyiriri 14. So ojja zisoma zonna naye ngenda kwogerako ku ssuula olunyiriri lw'e11, 12, 13 ne 14. Tubadde ne episode awo emabegakaawo tubadde tusomera obusika n'omuntu okukula nga twebuuza tukuze ebyobusika ne tubisomako. Leero okusinga nzize kwogera ne bannayuganda naddala abaagala change. Nzize okwogera ne bannayuganda abakkiriza Kristo okuba omulokozi waabwe, kubanga tuli mu Bible and politics. Tugenda kwogera ku bukristaayo obukuze, twogere mu Bible and politics ekyawandiikibwa kino. So njagala okwogera naawe ali wano, wetunaaviira wano ojja kuba okizudde oba bye tukola ebikolwa byaffe bye bitulaga oba tukuze oba tetunnaba kukula. So tugenda kutunula tulabe tukuze oba tetunnakula. Tuli batuufu oli gwe twasomako alina ebintu bya kitaffe Uganda tubimuggyeko oba tetubimuggyako? Ye lwaki abiremedde? Naye alaba tetulina magezi oba kubanga omukuzi asobola okukuma ebintu. Omukuzi asobola okugamba kituufu olina emyaka 3 naye bwe nkuwa ebintu bya banne ogenda bitunda. Kati awo omubuuliza gwe omukuza tobitunze, ekisaawe kya tata weekiri. Kati njagala tusooke naffe twekubemu ttooki tukuze. Oba omukuza mutuufu okutuma ebintu ng'alaba naffe bwana kana mutanda nankwasa sekita ki? Omanyi nnyina sekita nnyingi zensobola awo e Kampala, naye namala mpa eya boda nnyinza obbatereereza boda. Kati asobola gamba bwe nakwasa sekita eno eya transport boda ne taxi ojja bakolanga kitatta yaltematema banne ate yakulira boda ate atema ba boda. Kwikema n'obubuuza ono omusika ono omukuza waba boda lwaki atema baganda be? Nange banguza kaadi ya 2010 okunywa ku tuzzi mu Kampala nga nguze kaadi ya 2010. Abasajja nga bannemesezza okukola buli woosimba va waawe eyo stage ya Katongole ne mbaga nedda Katongole tena stage ku Kampala va waawe. Ne bakota ne bakusiba ekijegere konze kale kati leka ngendere ddala mu 2010. Nengenda nengula kikaadi kyabwe ne mbabeeramu awo ne mbeera mu zi meeting zaabwe ne batematema baganda baabwe nga ndaba ne beekuba emiggo abantu ne beekola ebintu. So omukuzi ayinza okugaana ng'agamba bano abaana bwe mbawa ebintu bya bannaabwe bajja bitunda. Kakati naffe abaana tulina okukula tukkaanye tutule mu meeting tugende w'omukuza tumugambe ssebo kuba naawe obitunze kale naffe tuwe tutundeko bye tutunze nga ffe tubyetundidde. So si gwe kubitunda bimalawo ffe tubulweko ne ke tutunda. Waakiri bwe tuba baakubitunda gwe bituwe tubyetundire. So kati njagala tusome ku ffe kati. Duli okusinga twali kumukuza kutuwa bintu. Kati njagala tulabe ffe tukuze. Bannange Mukama yatuwa Bible yo bannange nabaaniriza. Nsanyusa balaba nate omulundi omulala awo nsimbye wakati nja koma video ebadde etandise.
bako omuntu gwoyita ita omuntu awo mbawe security alert ze nabadde ngendo bawe eggulu abamu mugenda kudduka njagala mwesibe mutaginge police anti mwe mwagaana okukola ku Museveni ne mutabani we bagenda bakolako emikolo police bagenda bakolako emikolo mama nyabo police bagenda bakolako emikolo kandiho kalyo somiro kandiho buli meeting etta abantu kandiho abeeramu kandiho oyo musajja nabagamba ye Kaini ne mugamba ye Abeli nedda oyo musajja si ye Abeli oyo musajja ye Kaini kandiho wulira ntandikiddewo Maureen Skin Care ye mujjeewo oyo ye gwe bwoba olina ekizibu ky'olususu ekyo obadde olina kubanga okimanya bumanya nti olina Maureen Skin Care olina okuba nga olina enamba ya Maureen Skin Care ekyo kyo nokijja mu ddiiro kyo ne kivaawo naddala abakyala mu abakyala omanyifu abasajja Katonda yatukola ng'omubiri ogwaffe gw'omugwesonyiwe ffe temutufaako mutuleke naye mmwe mulina okunoonya Maureen Skin Care bwe muba mwagala emirembe mbabuulidde kaakati kandiho ani yagamba Chameleone jaja gakubugumye jaja Chameleone ani Abeli gamubugu Kaini gamubugumye jaja ne watudde nkakasa gamubugumye Chameleone bannange rest in peace waliwo meeting zino security alerts nabadde nyina zireeta ggulu naye zabadde tezi nga waliwo ekigizeegize nesizireeta era nabagambye nti zino sizireese olw'ensonga bweti ne bweti kati ebintu bino mba njagala mbireete mangu bigenda okutuukawo nga mubitegedde either tubasuuzeeko bye tubasuuziza oba babikole nga tubitegedde naye eggulo nalemereddwa kubanga drone yabadde obudde bwabadde ng'olufulungi teyasobodde kuntuukako bwangu waliwo embeera y'obudde yalemesezza nemba suubiza ngenda zireeta leero waliwo eggulo lwabadde lwakomeka waliwo meeting eyatuula ku lunaku lw'Emmande meeting eno yali mu State House Nakasero yali erimu Museveni Kaine Mizimu oyo ye mumumanyi Kaine Bachwezi kandiho mulimu Samu Kuteesa Salimu Sale n'Amama Mbabazi bano mu bintu bye bateesezza nabagambye bakyali ku ky'okutusibako ADF ate banengenda baleetera amawulire g'eggulu mwagalabye mugalinde mu bujjuvu anti era omuventi namwe mwamulabye bateesezza okutegeeza Uganda n'okuleeta sigino y'obuyeekera bannayuganda bategeere nti mu Uganda mulimu obuyeekera ADF weeri e Uganda era erivenjinga ku kye baakola okugirumba Congo yali yamala dde okusala ensalo n'eyingira Uganda kati eyingidde Uganda eri mu kurivenjinga mu Uganda mu kino baateesezza okulumba police post police entonotono tebajja kujja kulumba Wandegeya kuba Wandegeya nnene bajja kgenda mu byalo balumbe ka police post akaliko abasirikale 5 3 bakakube babbewo n'emmundu nga kandiho ne mutabani wa Museveni be babbye emmundu batte ba police constables ba SPCs eyo gundi esookerwako mu police omuntu atalina ranka atalina kiningo wa police nga yambadde ekigundi kye nga yesi ASP nze ndi Assistant Superintendent of Police era bw'oba oyogera nange weewumbako ssebo ASP kakati waliyo ne ba SPCs abo ba Special Police Constables bagenda kubatta nga baba amasasi ne babajjako emmundu ekyo ekikolwa ekiraga ebyo byebikolwa ebiraga nti mu ggwanga mulimu obuyeekera bajja ne bukya ku makya ng'omupolisi bamunyodde ensingo emmundu baagitutte
oba bamubya amasasi emundu bagitutte basobola okukuttisa engalo basobola okukuttisa amasasi kintu kyonna naye emundu ne bagitwala amasasi gajja kuvuga ekitundu kyoli kigambe maama basazeko abasajja bajjidde ku bodaboda ne bajja ne bakuba omupoliisi tulaba ne babuuka ne bamuggyako gundi emundu abasajja bagenze pipiki tekubadde ennamba emmotoka tekubadde ennamba kaakati olukwa olulimu baagala kutta abapoliisi abanene kubanga balina abaabo okusinziira kuwe balaba ekintu kino kigenze bagamba bwe bati mbu mu poliisi mwe muli abantu abatuwa amawulire ife aboogera ku social media kaakati bagambe bwe bati bagenda kukola olukalala bo bakyuse okusinziira ku be baagala okutta baluwe oyo omusajja gundi omo ochola yani omo Okoth Ochola Okoth Martin Ochola omo Okoth Martin Ochola Ochola Martin Okoth so erinnya liyitibwa omo bagenda kukola empapula bo bakyuse bakole transfer Ochola jasome transfers gundi nkututte gindi gundi va wano gende gindi gundi gende gindi gwe komawo wano gwe genda boti agenda kusoma bisomesi agenda okuwa transfer zijja bagenda ku positioning abantu be baagala okutta mu poliisi naye nga kigenda kusokera ku bapoliisi abatono kigenda okutuuka ku banene mu ranka sigamba abanene mu mbuto abanene mu ranka bagenda okutuuka bo omunene mu ranka nga baakubako ne ba special police constables SPCs abatono kisobole okukakasa nti ADF eri mu ggwanga era balage ne mu mawulire mwonna nti okumanya mu Uganda mulimu obuyeekera ne poliisi batandise ozirumba ekiro era nabadde mu kutene ng'ambo oba waliwo gye banaalumba leero nga sinnabyogera kansuubire teriiyo bwe mukiraba kigenda kubanga lwe kisoose nga kivudde mu meeting eno mu basirikale be baagala okutta abapoliisi be baagala okutta mulimu abapoliisi bano wammanga baagala okutta Grace Tulyaguma nawe oli ku front line ku front page baagala kutta Hassan Kasinje baagala kutta omusajja gwe bayita Musana baagala kutta omusajja ayitibwa Emilian Kayima wano watulimba ng'okolera abo abasajja Kayima omugezi bwe muba mujjukira omusajja gwe baali bayita Siraje Bakaleke omusajja yakuba siriki twakoma okumulaba nga Bakaleke ali ku muzikiti Kwodi Kampala ku mulambo gwa Kirumira n'agamba mufuti nange munsabire abasajja bannoonya bangambye bwenfuluma ne bamugamba okusaba kuwedde fuluma tugende n'agamba siva mu muzikiti siva wano yayitira mu muzikiti Odi Kampala tetuddangamu mmulaba gwe mbula bw'oba waddamu mmulabako yayita mu muzikiti gwa Odi Kampala oba bakyali omwo bamuggalidde omwo oba yasiimula mu muzikiti tavaamu tetuddangamu kulaba ku musajja oyo Siraje Bakaleke kati Emiliano Kayima baba nonkyasoma Emiliano Kayima Kafeero muleterwa Anatoli juzi bakwogeza ebyekisiru ng'oli ku TV ne Honorable Namboze n'agezaako okukusomesa okukutereeza dukoddeyo mu busomesa oyo musajja muleterwa Anatoli yali musomesa njagala yeegaane mumanyi yali musomesa mumanyi oyo muleterwa Anatoli nze muwene bwino yali alina obugere bulinga obutangawuuzi bwe butinga musomesa mumulabiraawo kwegeraagera bw'ati kwegeraagera muleterwa Anatoli mumanyi Anatoli muleterwa simanyi poliisi n'omuntu wa bulijjo bikulemye dukka abasajja bagenda kusalako omutwe nkubulidde bagenda era kasita owulira nga bakuwadde transfer mbu bakututte Buyende bw'owulira transfer mbu bakututte ku Liva Nyamwamba baagala Liva Nyamwamba ekutwale nkubulidde kasita owulira transfer kasita gw'owulira nga bamusembezaayo eri ng'omanya ADF emumaze
nze ogwange gwawe kubagamba nkugambye Grace Tulyaguma nawe Hassan Kasinje omara Grace Tulyaguma nawe Hassan Kasinje omara Emiliano Kayima Kafero muleterwa Anatori n'omulala bamuyita Musana. Mwetegeke ebifo byammwe bagenda biteekamu abaana abato abalinganga gundi ono waliwo kino ekirenzi kino bambi kigundi kino ekirenzi ekyongezi kya poliisi ekito Luko Weyisigire akulimba nawe nokkiriza ate yalimba mpola ate yasingako kwenanga kakyali kalimbi kato naye muganda wange era ebintu era poliisi yeetandise temufaayo era tugenda kuli bannange Luko Weyisigire naawe kankuveeko Luko Weyisigire so okosa ochola omo byagenda okuleeta okutugamba bambi si bibye mu musaasire era si yagenda obba wa transfer era togeza n'omukube n'omubuuza afande lwaki onkyusa si yakukyusiza kandiho yakukyusiza ne mutabani wa Kayine Mizimu ne Sali Musale be bakirimu. Ekyokubiri kino mukyetegekere nga mbaga bagenda kuddamu okutta abakyala ab'Entebe bagenda kuddamu babatte babasuule ku makubo naye buli gwe bagenda okutta tebagenda kumusuula ku kitundu kye buli mulambo gugenda kuba ku kitundu nga tegutegeerekeka gwe basse e Kampala bagenda kukusuula Kotido ow'Kotido bajje bamusuule mu Kikajje Namasuba omulambo guteekuka emirambo muteekwa ogiraba era ebitundu ngenda bibabuulira Bukasa bweyogerere Busaabala yate kikinjira so abantu abamu bagenda kutta abakazi mu makomera mu prisons bagenda kujjayo abantu babatte mu prisons babasuule mu bitundu ebitali byabwe bagambe munaye tusanze omuntu ono yeye tetumutegeera munaye si wa kitundu wano naye bambi kirabika bamuttidde mu bulumi omukazi naye munaye tetumumanyi kubeerengera nkiyamanya agambe tamumanyi Balandiroodi bonna bagambye tebamumanyi kubanga Landlords Association in meeting bagambye tebamumanyi tewaliwo yamupangisa wano bambi babamugjeewa poliisi ye mutwale okusiga fiya mu bantu bino byonna bigenda kubeera mu Buganda abakyala bagenda kubajja mu prisons ez'enjawulo omuli Mubuku Hoima Masindi Kigo bagenda basuula ne mu prisons ez'enjawulo bagenda basuula mu bitundu bino wammanga Kibiri Busaabala Kigo Ntebe Kigungu mwabe Kigungu ebyammwe tebinnaggwa Ntebe Kigungu Bugonga Nakiwogo Buwaya Kasenyi Kasenge Kikajjo Namasuba Bweyogerere Bukasa bye bitundu bye bateeseteese okusuulamu abantu abo so ne boba nga mumusanzeeko kewalala beebo Kandiho Museveni Muhoozi Kandiho Sam Kuteesa Sali Musale Amama Mbabazi kati waliwo meeting endala eyo leka nsooke njireke mu meeting muno mwe baateeserezza okumakinga sure nti bakkakkanya okwekalakaasa kw'omu diaspora waakiri bongere bateekemu ssente bwe kiba kitaagisa kubba Congo babbe Congo bateeke mu diaspora America, England, Canada, South Africa temwekalakaasa mmwe abakozesa ekintu ekyo kibatadde ku bunkenke era ba leaders abachukulira essaawa zino ow'omutima bw'oba olina akatima ng'ak'enkoko gw'ogenda kulya musimbi bw'oba olina omutima ogulinga ejjinja sente zigaane mugende ku street mukikole buli lwe mufuna time buli lwe mufuna ne
babiri basatu waliwo ennaku ezo abasajja balinga basatu beekwata basatu sijja boogera mannya gundi mwabalaba ku gundi ku peegi yange era ne mbagabirako ku babuloga bannange babateekeyo bagenda ku embasa ya China ne bagigamba mutuvire ku kisaawe kya Museveni. Museveni yatubba badda ate mwagala kugira kutwala kisaawe basajja basatu bokka bwe bati naye ekintu kye bakola kyateeka gavumenti ku bunkenke kaboogera bwama bwe bati kati bagambe bateekemu ssente okwekalakaasa okwo tekubaawo bw'olaba liida yenna nga yeebuzaabuza yingira ekifo kye muzeeyi yaŋŋambako bw'ati baali ku battlefield mu lutalo nga bagenza okulwana bagenda okutuuka emmundu eseka komanda n'atya komanda yali komanda in charge kwolwo n'atya omwana bwe yamulaba nga atidde n'amuteeka nda rest n'amuggyako nnyota omwana n'azambala omwana bwe yazambala omwana n'azambala n'aduumira ne bakuba emmundu olutalo ne baluggusa omusajja nnyota baazimuggyako era ono omwana ne bamugamba bw'obanga gw'osobodde okikola zitwalire ddala bw'olaba liida eyeema maazi awo muggyeko nnyota tuzikuweere ddala bw'aba ayagala asigale ku mpapula gw'osigale mu practicals bwe mwekuŋŋaanya ne mumulaba nga tajja mwe mugende ku battlefield. Ensiko yaffe yadda wano twagala tuzimbe ennyumba nga tewali nnyondo evuze yadde embazzi akitegedde akubire mukama engalo ez'amaanyi ng'amagezi gazze mu mutwe naye bannange eyo yo nja kujja kati sooka nno owulire ne bawongera ne boogera bwe bati ekyo ky'okwekalakasa kyabatadde ku bunkenke nnyo era basala amagezi gonna okukiteekamu ssente. In fact okubalirira okwabaddewo bagambye obuwumbi nga 3 bagenda kubwongeramu nnyo ku kyokwekalakaasa ate era ne ba bloggers. Kati wano we babuuzizza naye ye Gashumba eyali ezaffe n'ensereko mbuono omwana bagenda kumulaba balaba abantu be bo batuuseewa ne babagamba mubayite bajje batubuulira ono omwana nga yeeyongedde okaawa eggulu. Museveni yabadde ku video yange n'olwaliro kirabika kwali yabadde nakasero yagambye bw'ati ono omwana musooke munoonyeze bagashumba batuuseewa n'ono omwana Gashumba balina okusalako omutwe ku ssente ze walya mu linnya lyabwe. N'agamba bw'ati ekirala tuno kampani ye nabagamba okunoonya kampani yamutwala nagamba ono omwana mubi nnyo bw'omulaba bw'oti omwana alimba omwana ali mu bayibuli mwalimbira akuba siyaasa abantu abakubye siyaasa bonna bagenzi omanyi ye yajjira mu siyaasa mmwe mwansomesa siyaasa basajja mmwe nti ye Museveni era ndaba mu siyaasa bulijjo nkunnyonnyola abantu abansomesa yali gundi Afande Obadia Kuku Afande Sekimbega waliwo omugenzi Kano Sesanga owe Wakiso Afande Katongole number 1001 oyo temwamuwazira nkana yoyo jeno kakati awo mmwe mumanyi yagambye ku kyawandiikibwa ky'eggulu kye nasomesezza eggulu yagambye ono omwana alina ekiyitibwa siyaasa ajjudde obulimba omwana ajjudde obusagwa ajjudde obulimba mumunoonye nga tannasukka waawo nze wendi ssebo olimba tugenda kuzimba ennyumba nga tewali nnyondo evuze mwe mwawuliddeko ku nnyondo evuga ku kandiho mulabye ennyumba ng'ewedde ne mugamba maama eno ennyumba si ya kandiho kakati ate ne Flavia yatidde yagambye yiyi ate mikwano gyaffe Abamerika namwe mukola bwe mutyo nga temutubuuzizzaako temumala kumbuuza nze ayogerera UPDF eya Amerika tekuteekako sanctions nga temaze kwetooloola ebeera ekumanyi bamanyi ne bye tutamanyi Flavia yagambye bannange eno ennyumba baagizimbye ddi wano si we nayise nga waliwo egonde ate kati ennyumba nga sinawulira bwe bakomeredde ekizimbe kiyimiridde
naye tewali nnyonda evuze. Kakati bannaffe baazimba myaka 30 teri nnyumba eyimiridde. So security alerts bwe mulaba emirambo gy'abakyala egitandise oggwa beebo, bwe mulaba abapoliisi be batandise okukuba amasasi era beebo abasajja, teri mulala. Ngenze mu politics. Mulaba obutambi obutambula, mwalabye abasajja ba UPD ba ADF abatadde ensi ku bunkenke, abafulumiza emmamba, mwabalabye batulaze yawo abaana bodaboda eri wali, abasajja ba stage managings ekintu, bodaboda bajerabidde wali ku mabbali g'ekkubo. Muyeekera kyayeekerera ku bodaboda era mu kibira bagivugirawa. Nze Beni mutabani wangundi, inshallah Mukama ampe shahadu, ngenze kufa n'omuntu. Kwacho omulala asibyeko niigiina ku gundi ku pege, nange ndi mutabani wa Sheikh Burhani kwekwe. Nange Allah ampe ekiwummulo eky'emirembe bwe ngenda okudda n'obutadda. Kwacho nange inshallah nze Burhani security sebo abayeekera bennyonnyolako ne gye bava. Kati abo bahaji mwetegeke, bahaji be bayogeddeko amannya anti abaana bammwe be bayeekera. Naye bannange muleke Museveni akole byonna katono. Naye nebuuza abantu b'omukinana Museveni yabalimba atya nga Museveni talina strategy ezo zamukolera zitya? Mbuuza bazadde baffe be bataali, saagala tekuyogera kigambo kinene gamba nti be bataali si kye ŋŋambye, ekyo gwe okyogedde. Naye mbuuza Museveni yabakola atya ebintu bino ebyekisiru ne babikkiriza? Nga nange owa P7 mbiraba nti bodaboda yiri wali. Bannaye muleke Museveni byonna abikole. Omuntu omu yandikodingidde, gwe mukazi gwe saakuzeemu kigambo nnina ensonga. Weetegedde yangambye bw'ati, pastor okusinziira ku by'otusomesa n'ebintu by'endaba, Katonda taliiyo. Gwe otulimba Katonda ate gy'ali. Katonda bw'aba gy'ali bano abaana babatwala batya? Olabye abaana abayeekera. Abaana bayeekera basazeewo kugenda kufa. Abaana bagenze kulumba UPDF eyina ennyonyi. Kati awo Katonda ali luddawa? Era bw'aba gy'ali, lwaki teyatta Museveni ng'akyayonga? Katonda taliyo. Mukazi gwe saakuzeemu. Kakati ndisikasinge naawe nti Katonda gy'ali oba taliyo ate nga gwe wooli. Kwegamba gwe wooli gwe w'amaanyi ennyo okubeerayo nga Katonda taliyo, gwe nakulese. Nakulese nyina message z'abantu ez'okuddamu nnyingi, nyina abakaaba, nyina abasaana eccupa, ng'oli azze atonya asaana kuteekako ccupa ya musaayi. Waliwo asaana okuteekako ey'amazzi. Kati ate nzire kuggwa agamba nti Katonda taliyo. Nange nakulese. Si mu bubi. Bw'oli kizuula nti Katonda gy'ali inbox me. Kati bw'ogamba nti gwe Katonda gwe watonda ensi, kale awo sigala n'obwa Katonda bumaama. Abayeekeramu abalabye. Naye muleke Museveni akole byonna. Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaziza. Yongera okufuka omwoyo w'obusiru ku Museveni ne confusion. Bayibuli egamba nti mu lubereberye byali byetabudde. Mukama njagala obitabule, pulaani zo zitabule. Batuleetera aba ADF abeeyanjula ne gye bava nva Katosi, ku kyalo Katosi. Wa Sheeke gundi weebale nnyo Mukama. Mukama weebale. Kakati n'ababadde bagamba mbu waliyo ADF baabuuse. Kuba nange nabadde ntandise okugamba naye ADF erabika gyeri. Ate munnange omuntu afuluma atya emmamba agenda akube ADF. Ssebo we bafulumira bwe bati. Ate we wali n'owa kamera. Ate wa kamera ye tetumulaba. Ate ne beeyanjula. Kakati awo Mukama weebale. Naye yongera obbitabula nga bwe byetabula mu lubereberye. Ensi etegeere. Ekyo si kimaze. Wulira. Omusajja munnamagye yatugambye bw'ati ali e Congo. Tuzze wano munnange tugenze okutuuka wano. Abakongo babadde batidde nnyo. Abakongo babagamba nti ffe twateekawo nti gavumenti ya Uganda ffe twateekawo ADF tusobole okubba Congo. Naye twogedde nabo ne tubannyonnyola ffe twateekawo ADF. Waliwo omulenzi omulala e Magere, ekyo cyo teyakyogedde kubanga ffe eno batugamba nze awulira eby'omunda. Omulenzi w'e Magere ye yateekako ADF.
naye ADF yagenda okuyingira e Congo ng'oyo mulenzi ayoza mmotoka nga kanaabe. Origini ya ADF oyo mulenzi yali kanaabe. Naye agamba ye yagiteekayo, ekyo omusajja kyo teyakyogedde wabula yagambye bw'ati mu kukkaanya tubannyonnyodde ne batufunamu essuubi lingi nnyo ne bategeera nti gavumenti ya Uganda si ye yateekayo aba ADF. Ate tugenda kuba bamalirawo kubanga babadde babatuntuza nnyo mu biseera bya Krisimansi bino nga bajja ne bababba era nga bano mu Krisimansi basenguka ne bakoma nga Krisimansi ewedde abasajja balema okubatta. Era batufunyemu essuubi lingi kubanga batubulidde n'ebizibu byabwe, tebalina malwaliro, tebalina masomero, batufunyemu essuubi lingi okubafunira medical facilities. Wakichenga gwe yagenza okunoonya ADF odde ate ogenda zimba y'amalwaliro era bagenda funa amasomero nga Tanzania gebadde efuna ennaku zino okuva e Uganda. Wakichenga okitege babafunyemu essuubi okubakolera medical facilities. Kati awalina amatu ategedde naye bannange UPDF mwebale nnyo bataata sebo bagenda kufuna obudde obukuba ADF bagifulumye babazimbire n'amalwaliro babazimbire n'amasomero babambi beevireyo nga bwe bagenda mubazimbira amasomero mmwe muvunaanibwa ku medical facilities za Congo. Uganda gyeziri Uganda tuyina medical facilities. Ndowooza mutegedde ekyabatwala banaye bw'olaba ADF bulijjo gye batutiisa nayo. Bw'olaba ADF yakubye abapoliisi baffe kati nze neebuuza tulina poliisi tulina UPDF bwe babanga abo be ba ADF abaakuba City Square ne bagiteeka ku ttaka then tuddemu tuzimbe eggwanga eppya. Tuddemu tuzimbe eggwanga if not twegatte ku Rwanda oba ku Southern Sudan. Uganda si ggwanga. Eyo bwe baye ADF etubonyaabonyeze yatukuba ku parliament netukuba mu basi netukuba ekomanva tufune eggwanga lyetwegattako twegatte ku Kenya kale kubanga bwe ngamba Rwanda mujja gamba oyo kava kuleera naye y'omu ku mission ezajja okumalawo Uganda. Bannange twegatte ku Kenya kubanga ate yeeyina ne port twegatte ku Kenya kubanga eyo bwe baye ADF eremeddwa nga UPDF eremeddwa eyo ADF ye ekirala beekwekako nga ate nga baagala kutwala buyinza Uganda baagala kuwamba Uganda ate bali mu bibira by'e Congo. Vietnam yatugambye bw'ati anti mulaba ekibira kyonna nga bwe kikutte era basinziira wano bwe bati ne batambula okujja okutigomya eggwanga lyattu Uganda abo abaana ba ADF. Era mu Vietnam yakomyewo mu nkofiira ye eri eya bulijjo mugitegedde. Kati mbu bagenda kubazimbira amalwaliro kandiho sanctions zo mwaziwulidde. Nange nabadde ntambula n'ensanga ekizimbe nembuuza ye ekizimbe kino tye abasajja bulijjo bazimba naye nga tewali nnyondo. Twabadde tuli awo nabagamba ku kya COVID-19 simanyi micro COVID simanyi Microsoft COVID bagitani micro COVID. Mu mawulire batugambye bwe bati bannange muwulira amawulire ago bulungi nga mugegendereza. Bannange eggwanga lirumbiddwa tubadde tuli wano okuva mu Ministry of Health. Bannayuganda mwetegeke tuzudde ministry ezudde abalwadde 9 ab'ekirwadde namutta ekigenda okumalawo eggwanga. Minisita wa mwoli ow'ekireego ono yalwala ekireego najja omanyayi n'oluzungu naye oyo omukazi yasoma atya nga mulwadde ng'alina ekireego n'agamba bw'ati yes Ugandans alina taamuzi za gundi z'olusawo they are symptomatic and chromosomes alina ebintu awo ebya gundi byeyayogedde awo ebya biology alina taamuzi ezo symptomatic swinswi naye abalwadde babadde 7. Minisita atugamba 7 abamawulire batugamba 9 abamawulire 2 mu abajjeewo. Bannaye njogera ebintu bino bw'oba tewawulidde mawulire osobola okugamba nti nno nkulimba.
abamawulire batugamba babijje okusinziira ku bye tufunye okuva mu Ministry of Health. Era bwe muba muwakana Minisita Kajje agabawe mu bujjuvu kakati asymptomatic abalwadde 7 ababiri mu abajjeewa bannamawulire be batulimba oba gwe omukazi gwe gw'okweka ekizibu ekiri mu ggwanga abalwadde 2 lwaki obajjako? Eggwanga liguddemu akanyamberege abalwadde 9 wabula gujjako 2 ogenda balya mu kyomo ogenda bakolota lwaki ojjako abalwadde baffe 2? Oba bannamawulire lwaki muyongerako abalwadde 2? Kiki kye muli mu kwongerako namba ziri 2? Mwagala kuweza ki? Oba lwaki mutoolako? Ekyo mulina okutuwa gwe yagasseeko tubuulire lwaki wataddeko pulasi, gwe yaggyeko minus lwaki ojjako 2? Odduka ki? Mutubuulira amawulire amatuufu. Amawulire amatuufu nze nga yina nagaba wa before bagenda teekawo covid naye mukama yeebazibwe babadde nkugambye bakitambuza anikanale mugume ngambye maama nnyabo Uganda efunye neŋŋamba kiki? Uganda tufunye eki? Neŋŋamba fefe tuwangudde Arab Cup anti omanyi kisoboka kubanga omukazi yatugamba Africa ezannya Euro. Nange neŋŋamba Uganda yeetabye mu Arab Cup ewangudde kanale mugume yeewanye ku gundi otyo Uganda efunye konza tekiki ti Uganda efunye micro covid. Naye lwaki mwewaana nnyo mu covid? His Excellency tugamba mwemodaawo mwerimbe ka covid bamukolamu musimbi bannange mwerimbe bamukolamu musimbi. Nkugambye kanale mugume yeewanye ne micro covid nabadde mmanyi tufunye kiki ekipya ocean ensenguse nejje Uganda tufunye pooti kuba bye bintu bye tubuuza naye mukama lwaki ffe tewatuwa pooti? Mukama ffe ne tutabaana pooti tuli landlocked. Uganda efunye Uganda efunye koze kiki? Banne nagenza okusoma details nga yeewanyisa micro covid nabagamba covid taliyo. Ekyo kyokka kikumala. Amawulire gatugamba 9 minisita eyawadde abamawulire atugamba 7 duli batugamba aba ADF 6 bakwatiddwa mu nkambi era yabaddewo nga babakwata MP w'ekitundu bwe yayogera tiyakyogerako yagamba wabula tuyagala tubawamba baluwa basobole okutambula mu byalo okukola emirimu gyabwe bafune kasente nga tetulowooza nti ba ADF kubanga abantu bajja bakubira endulu nti ba ADF ate nga si ba ADF naye nga mu mawulire batugambye ekyaka 9 babakutte 6 babakutte. Naye muleke Museveni akole byonna abimaleyo tetwagala agende ng'agamba oba senga nabagamba luli nti micro covid bali 9 nentoolako 2 byonna abikole naye mukama wamma weebale confuse them. Gundi yagamba bw'ati Daudi mukama tabula abalabe bange batabule n'okwekuba beekube nga tebannantuukako bajjire mu kkubo limu basaasaanire mu makubo 7 teebereza bwe baatudde ne bagamba tugambe 7 omu n'agamba 9 ne bagamba tugambe 9 omu n'agamba 7 era waliwo ekibatabula oba mmwe mulimu atali wammwe eyayogedde 9 si wammwe oba eyayogedde 7 si wammwe. Mukama weebala okujja naye Yesu weebala okujja Yesu weebala okujja naye Yesu weebala okujja. Kakati bwe tuteebaza mukama bwe tutyo tuli mwebaza. Museveni yalimba ensi eno kuva mu myaka gye7 bannange Tikyalumbu yabatumidde njogeddeko naye era njogeddeko ne Tikyalumbu yabatumidde sawa eziri zennyini waali tusooka mu kiggula mwoyo kati sawa meka 2 kiggula luggi kwe tumala omanyi kasi tuggulawo omwoyo omubiri gubalwedde ku kyonna ekijja. Byebyo nno kakati ngenda kusembyayo wano ekya Honorable Ssegirinya. Honorable Ssegirinya waffe yayogedde n'agamba bw'ati bannanga omulamuzi gamba bano abantu olwadde ndi mu kkomera lwaki ate mu kkomera banteeka mu kkomera sikkirizibwa kubeerako na bannange nze mbeera nzekka tebanzikiriza kusaala tebanzikiriza kusaba kyensigadde kyokka kwogera na Katonda wange naye abasajja tebanzikiriza. Omusajja najjayo omutwe omunene bw'ati n'agamba bw'ati wamma w'ekitiibwa omulamuzi kituufu
tumusibira mu kasenge kake tumuteeka yekka olw'omuwa ekitiibwa nga MP nga be bamu be baayogera MP si wanjawulo ku bantu abalala tumuleese emulago naye ne yebaka ku seminti banne we bali obwa MP tekimuggyako kuba nti ate yafuna ekitanda nga waliwo abalwadde abamusinga okuba gundi abayi era MP abeera muntu bwe muba mwakimukolera publicly ng'abasawo basobola okumukuba ekifaananyi ne bakiteeka ku social media mmwe bennyini ne muvaayo ne mugamba bannaye nammwe muleke ate gwe omukulembeze tewandisabye kitanda ng'ate bukulembera be bali ku ttaka ne ŋŋamba wamma ekyo gwe musajja w'amakomero okyogedde bayine kubanga ate omukulembeze yeebake ng'ono wa wansi tanebaka ne ŋŋamba ekyo kituufu Segirinya weebake ku seminti kuba gwe mukulembeze maama yasembayo okulya emmere bw'eba teriiwo era asobolera ddala n'okusiiba enjala ng'agira ali awo yeeyimbyayimbya waliwo banjagalira mwagalire omanye abakyala b'edda nabeera balwananga mu ntalo za nnyimba ogundi omusajja amunyiiziza abaka tewaliiwo mmere obwana bugiridde enjala emuluma n'alowoozaamu gy'avudde n'atandika okuyimba banjagalira mwagalire saamwagala buntu bulamu ku musajja buweddewo banjagalira mwagalire ng'omanya alina kyamugamba maama asobola osiiba enjala n'abeerawo ku buyimba bwe saamu wange maama kimuli kyange kasana kaberebere n'alya buyimba ne yeebaka ne ŋŋamba Segirinya mumwebase ku seminti kubanga iyo mukulembeze abaana kabasooke beebake ye yabaasembayo naye olaba mwakimukola wano mu ddwaliro kati ate olwo mukomere watali kamera wabula bagambye bakimukola lwamuwa kitiibwa ng'omukulembeze abo abasajja balowooleza ddala mbu balimu eri generation y'ekinaana gye balimbanga nekkiriza kati bo beerabidde nti ekyo baakyogera bayogeddeyo ekipya tugambe maama Honorable Segirinya bamuwa ekitiibwa munnange ali mu kasenge kake yekka ku lw'okuba nga Honorable basajja mmwe byonna mubikole mwe bannayuganda kyembakakasa Segirinya tajja kufa ne bwe banaamuba embazzi ku mutwe Segirinya tajja kufa ne bwe banaamuziika mu ttaka ne bali mubulizaako Segirinya ajja kubulukukira eri sayidi kyembakakasa byonna abiyitemu nze era Segirinya mu banneeraliikiriza taliimu ayite mu muliro aveemu nga golodi golodi bamwawulira mu muliro Segirinya wamma kalube eggodo oyitewo Segirinya tajja kufa ekyo bakulimba I can assure you naye ebisigadde ffe tulaba ezo likodi kati buli bajja wano ne batugamba emisango gyonna tumaze okufuna obujulizi kati agenda kuwoza juzi ne bamukkiriza okweyimirirwa ate ne bagamba guno kati omusajja yagambye tetunnafuna bujulizi era tebalina bujulizi kitegeeza nze mutuufu nze yabagamba tewali bujulizi ku Segirinya mugenda kiraba abamu batandise okugamba oyo omwana mbega ebintu abitegeera ati kati ate omuyaŋŋamba oli mbega wa Kyagulanyi bw'amanya nti ajja kukuba bbomu ng'ayita eno ng'ajja akubuulira ng'obyogera ng'akuba abantu ng'abawaatako ebinyama nga mugamba babuloga ba NUP bokka be boogera amazima ate abalala bagamba oyo omwana mbega wa Museveni kati nawo ng'ekituufu sikimanyi ngenze mu kigambo kya Katonda kati nze kitammwe mu Katonda kati oli asooka kigula luggi nze nsembyayo kigula mwoyo osigale ng'oli okay bikula ekitabo kya Hebrews chapter 5 ojja kuva ku lunyiriri olusooka otuuke ku lusembayo naye nze ngenda kuva ku lunyiriri olw'11 ekkanisa eno ey'Abebulaniya Pawulo yagitandika n'agirekayo n'agiteekamu abaweereza n'agenda akola emirimu emirala n'asuubira nti ekkanisa eno ebbanga okusinza ku bbanga lye yali amaze n'ekkanisa ebbanga lye yaliwo n'abaweereza abaalimu ng'asuubira okuba nti ekkanisa eno ekuze naye ne bamubuulira ensonga ezaalimu n'abawandiikira ebbaluwa ng'addamu ku nsonga ezaaliwo ng'abawa ne sayidi ye
kwebyo ebyaliwo olwaleero bye mbaleetedde kubanga tusobola okubeera wano ng'ebyali mu kkanisa eri bye biri mu kkanisa eno ebyali mu kkanisa eri mu revolution eri bye biri mu revolution eno balina confusions mu Yesu naye bwe yali abasomesa yabasomesa ebintu bingi naye mu lunyiriro lw'11 n'abagamba bw'ati omanye ekikulu tulina okubuulira ku Yesu alina ebintu ebingi okusomesa okutegeera naye nga bizibu okutegeera sitole ya Yesu nzibu nnyo olina okuba n'omwoyo omutukuvu ogitegeera kyova olaba waliwo bannaffe ab'enzikiriza ezimu abali confused ku nsonga ya Yesu nyina yamuzaala talina musajja kakati ate bamuzaala batya nga nyina tiyalaba musajja eyo confusion eri awo esaana mwoyo mutukuvu nalabyeko ku mukwano gwange Sheikh Burhani kiti omanyi mugoberero yo omusajja alina amagezi asomesa naye leero yatuuse ku bya Yesu naye byamuvuluze yagambye bw'ati yabivuluze simunenya naye njagala okuyamba ggwe bw'oba wakawulidde yagambye ate kakati bannaye wammaleka mbabuuze mubeereemu nammwe waliwo bannaffe abamu ate bo abagamba nti ate Yesu gwe tusinga okugulumiza kakati Yesu ate ye kitaawe adda wakati ono bwajja kitaawe abulirawa yagezeeza kumulangira we Saudi Arabia kati tugambe Katonda ye yakaddiwa kati ayina mutabani we yaliwo yategeera Katonda ye yasiimuuka yavaako lwaki tetusaba oli taata lwaki tudda ku mwana kubanga Saudi omuzeeyi ye yasiimuuse kati omwana yamala byonna kakati ne Katonda yasiimuuka kwegamba bingi naye biri confused bikusobola okukonfusinga naddala nga tewali mwoyo mutukuvu bikusobera ate lwaki omwana kati ate eriyo abamu bagamba tetusobola kugira mwana nga maama waali tusooke wa maama okay maama ye yaba atwogerera ew'omwana naye maama ye mukulu n'obabuuza naye ate ani ye yafa ani yafa ku lwammwe gwe singa nkuyite wa muzeeyi katongole n'akukkiriza obbeerawo ekintu kyonna ekibeerawo ewa muzeeyi katongole oliwo ku lwani obeerawo ku lwa mwana ono yakuyita okwaniriza wali nze mmanyi bwe nakutwala mamebe ninamutwalangayo ne mugamba taata ono mulaba ono bw'atuula wano tuula sayidi zeeri tumukwata mu ngalo nambuuza lwaki konze nange simanyi naye nkiwulira ekintu kingamba tumukwata mu ngalo tuula wala kakati ng'omukulu yategeera ndowooza nze namutwalayo era bwe mugamba nti gwe kati okuva leero todda waffe tasobola kuddayo nze namutwala fe Yesu ye yatutwala era tugamba nze kkubo nze mazima nze bulamu kakati ate omulala akubuuza ate maama kati awo ye maama ajjirawa maama ye nga tetumulaba mu equation kati wano Pawulo yabasomesa n'abagamba bingi naye bingi okubimanya naye n'okubitegeera kizibu n'agamba naye ku bbanga lye mumaze mbadde sibasuubira kubeera bwe muti muli bantu bakulu mbadde mbasuubira kati mwina kuddayo kunywa mata mbadde nsuubira nti kati mutuusa okulya emmere ekaluba emiwogo egikaluba mugirye kati ate mundabikira tulina kuddayo kubatandika buto munywe mata mbadde nsuubira okuba nti mukuze biri mu Bayibuli n'agamba emmere eri ekaluba eweebwa abantu okugirya basobole okwawula ekirungi n'ekibi naye okusinziira ku bwensanze ekkanisa ebbanga lyemazeewo temwawula kirungi na kibi waliwo omuntu ali wano oyinza okusanga omuntu nga teyawula kirungi na kibi takimanyi nti okuwasa n'ogoba n'owasa n'ozaala muwawusigaalo kibi oyo aba alina kuddayo ku mata spiritual omuntu bw'olokoka obeera ng'omwana omuto era tukukuza n'omwoyo omutukuvu akukuza takukwata ng'oli ow'emiwogo waliwo omukyala asobola okuweeka omwana obwana obwo obw'emyaka 3-2 akakwata omukono n'akalengeza n'akakola bwati bwe omukono gumu n'akakuba ku mugongo wana akola bukozi bwati omukono gumu naye genda okwata omwana w'omwaka omukole bwoti ojja kgenda n'omukono omwana gyasobokamu omukono kubanga amagumba gakyali tegannaba kunywera naye waliwo evvubuka lyakwatira ery'emyaka 3 eyo ena n'akola bukozi n'omukono gumu bwe n'amuteeka wano n'atambula n'agenda kati bwe bakwata omwana omuto si bwe bakwata omukulu
waliwo wano omuntu ali wano ng'omaze ebbanga nga bwolaba omwana bw'aziŋŋama waliwo omuntu aziŋŋamidde mu kyaki ngenda bibaleetera ne mu politics mu abaagala revolution tulabe tukuze waliwo omwana aziŋŋama waliwo omwana akona n'olaba omwana ne weebuuza omwana gwe mpadde buli kimu omwana gwe ndabiridde omwana gwe ntaddemu ssente ogenda okutunira omwana alinga Ruth Aceng yenna ku ssente ze batubbye ku bbanga lye bamaze nga batubba otunira Ruth Aceng n'ogamba tumuteekeko eccupa minisita omanyi Uganda erina baminisita tulina minisita eyafa ekikutuko Malinga mumujjukira Malinga yali minisita wa education wa health nafa ekikutuko yekanga nafa ye nannyini wa medical store ye nannyini Mulago ye nannyini AAR ye nannyini byabulamu byonna mu Uganda yafa kikutuko Malinga ebiseera ebyo yali nali nkola ku Garden City nkolako ku Garden City emisana awo navugira emmere we nabagamba nga nvuga emmere namulabako emisana ku Garden City nga yambadde ekipale kya mutematema bwe kiti ng'alina engatto temuli sokisi Malinga nga yambadde engatto etali mu sokisi minisita wa health mbabuulira ate sirimba mba ndi waka nali nnyina ka TV kange ak'olubuto bwe kati ntudde bwe nti ndaba nga bagamba breaking news Malinga afudde konze nedda mulekerawo okutulimba Malinga namulabyeko nga Malinga yafudde siddangamu omulaba Minister of Health kati ebyobulamu byaffe kuva dda byo biri mu matigga omukazi Aceng agwane amazzi n'omusaayi yenna n'ogamba ki waliwo omuntu gwotunulira ng'akunduzze mu mwoyo oli wano oli musajja mukulu mu kkanisa otunyumiza n'emyaka ffe twaliko 94 ife twasaba ku mulembe gwa Amiini ffe twagoba Amiini twasabanga essaala n'omuliro ne gukka ne guva mu ggulu ne gwokya Amiini nayimirira awo ku City Square ne ngamba Amiini enkyogenda n'agenda ng'oli oli mukulu mu myaka bagibala naye bannaye nga byokola bya kito wano Pawulo bwe yagamba kati bannaye tubazzeeyo kumata kati ate tubazzeeyo tubalimbire tengerere gwe bw'oba oli mukulu oli mu kkanisa myaka emeka tomanyi na kusoma Bayibuli tomanyi na kubikkula Bayibuli gyo nabagambye omusumba bw'agamba tubikkule mu kitabo kya Yeremiya essuula 2 gwe ne weekanga wangi muze Yeremiya ayina ekitabo mu Bayibuli maama nnyabo muze Yakobo tubikkule mu Yakobo kakati ate kigenda nikikukwata nga bwe bakwetolodde emmanga waliyo Yakobo eno waliyo Yubu eno waliyo Yeremiya n'ogamba nze atali mu Bayibuli nzeka bano bonna ssebo bo bawandiika Bayibuli nze siriimu mu Bayibuli osobola n'okugwa n'ogamba bwe mba nga Yeremiya ono gwe nsoma mu Bayibuli muzeeyi Yeremiya juzi eyawumokodde ekigambo awo ng'anywedde omwenge naawe mula abaana bange muzeeyi Yeremiya ate ye yawandiika Bayibuli naye oli mulokole mukulu myaka 9 naye gwe omwana ow'emyaka 9 senga omusanga ng'atambula ajjula maama oyinza okubuuza banne kino ekyana atambula yeefukira n'ogamba mwana wa myaka 9 waliwo abalokola b'emyaka 9 bannaye nga bye mukola mutambula mufuka mu mpale Katonda natuna n'agamba naye kati atona omwana gwe mbadde nsuubira okukula kakati ate akoze biki bino spiritually mukuze oba temunnaba kukula ye kiki ekikuganya okukula tukitegeere empewo yakufuuwa nnyo oba omwana bw'akonziba mumukeeza ku makya ne mumuteeka mu kisasi ky'ennyumba mune muddayo ne mwebaka eyo empewo y'essaawa 12 n'emufuuwa mwe ne muzukuka ku 2 musooka ne mumuteeka awo empewo n'emufuuwa bamufulumya ne bamutwala ku musulo suulwe ne bamuwujja ku musulo n'akaba ne bamuwujja ku musulo ne gumutaggulula amagulu anti omwana aba azaalibwa buli step omuzadde emusanyusa n'atunulako bw'agamba bambi yagize bw'ati kati waliwo juzi tutuuka wano omulenzi okwogera bagenda ne bamuzaala ng'omu amusingako wiiki emu kakati Ebeni najja oli n'ayogera ng'ono tannayogera nekitwalayo emyezi emirala nga 5 3
ng'ogulenzi tegunnayogera. Maama we n'aŋŋamba bw'ati, gwe Tata Eben, sooka osabire omwana, ekyakugaana okwogera tekinkwatira omwana. Omwana owange tajja kunanaagira. Ekintu kyo kirabika kinkwatidde omwana. Namugamba omwana muleka akyali. Naŋŋamba munne ye nga yayogera, ye yamupimira ku munne. Ono munne owa mukwano gwange ayogera, naye nina kyentidde. Yetegereza process by process omwana n'atuuka wamusuubirira okwogera ng'omwana tayogera, n'agamba kati kino kyewaabwe. Kino kyewaabwe omwana muto bannange. Mwana muto naye amwekengedde okubanga ono omwana ekintu kya kitawe kimukutte. Namugamba omwana muleke, Katonda bw'abanga yakimuwa era si yeeba enkomerero. Musa eyanunula Isirayiri yali ananaagira. N'agamba nedda ssebo, owange oba anaaba Musa abeere Musa atananaagira. Tajja kuba Musa ananaagira, gw'omanyi ne Musa wo. Process agyetegereza. Waliwo process gy'otunula n'ogamba eno evuddeyo oba tennaba. Kati mbabuuza mu revolution, mbagambye mukule mu mwoyo. Mulokole wa myaka nga toyina Bayibuli, kale toyina sente zigigula tukkiriza, naye toyina na zidownloadinga ku ssimu yo. Kituufu wagenda okujja nga tobimanyi era nga tokitegedde. Ate oli mu Bawarabu toyina woogijja, nkikkiriza, naye toyina ku ssimu, tosobola kuzidownloadinga. Niyo Olutoro kweri, niyo Olunyankole kweri, niyo Oluzungu kweri, tosobola nayo gidownloading. Maama ng'oyinako apps z'otakozesa, oyinako apps z'otamanyi, tomanyi nekyezikola. Endala z'oyinako ate zikwonoona bwonoonyi mu mwoyo ne mu mubiri. Ogigendako n'olyoka olaba ebintu, wenna n'owomerera n'otuŋŋoona, kati ogenda okuvaawo ng'olaba Yesu ku musaalaba n'ogamba maama. Kati lwaki tojjaamu eyo app ekubonyaabonya n'oteekawo Bayibuli, wakiri n'osomayo ekyawandiikibwa olunaku? Waliwo wano omulokole nga yaziŋŋama, oli mu myaka 5 naye totambula spiritually, totambula amagulu gali bwe gati. Tukusuubira okubanga oli mukazi munene muwanvu bw'oti olinga gundi General Nusifa Nakato. Bwati tugenda kutuukako wenna ng'olinga Ruth Achenge, ne tugamba ono omukazi ate yatuuka ddi okubanga Ruth Achenge. Gwe senga osanga Nusifa Nakato nga yenkana Ruth Achenge okola otya? Omubuuza maama weekebeza, gye baliko gundi Nusifa weekebezzaako maama, anti munnange genda olabe kiki ekyaguddewo. Kati waliwo abantu mu mwoyo Katonda bw'abatunulira muli bwe mutyo. Kati Bible and politics ekyo sikimaze. Mulemeddwa mu mwoyo, mulemeddwa n'okulya ku mmere ekaluba. Naye nga Bayibuli wano etugamba emmere y'ekaluba etuyamba okufuna amagezi agawula ekituufu ku kibi, ekirungi n'ekibi. Ekyo tekiva mu mata, kiva mu miwogo. Tekiva mu mata, kiva mu kubusi. W'otegerera nti kubusi tebagireetako kajanja kubusi ssebo. Tojja eri kajanja kono kaleetako kubusi. Olina okuba ng'oyawula ekirungi n'ekibi okugyetungako. Era olina okumanya bw'ogiri ogiwereekerezaako ki, otherwise osobola okuyita abantu bonna n'obamalayo n'obagamba munnyambe, ate tuyagala kubabulira bakuyambe ki? Kakati gwe kati kyova osalawo osigale ku mata. Nabagamba juzi maama wa Eben ono omwana kati eno stage agisusse, buli lwamuwa ebbeera aluma nnywanto ayagala girumako. N'agamba okay, kati eno step nga kiwoomerwa nnyo ebbeere, n'agamba kati ndikugjeeko. N'atwalayo omwezi mulamba ng'era omwana alibba alisooberera alinuni, n'amugamba kale bba gwe watandika oddiruma, n'amanya eyo step kati ekoma wano. Kati ali ku miwogo ayawula ekirungi n'ekibi. Abalokole mmwe abali wano abamu tetwawula kirungi na kibi. Tugenze mu revolution, Bible and politics. Lwaki mutya okuluma ku miwogo? Ne mu revolution mwagala kunywa mata, mu revolution banywayo amata. Kati omusajja Sigirinya ali ku miwogo alya.
wabula bw'oba oyogera ne bagamba nange Wire wali badde oleka ebintu bino kuba olina famire Wire naye mwe bannaye mulowooza nze nsoose okuba ne famire abalala bo tebalina famire munange olina famire ate bambi nkusaasira kiki omwana wo tonnamulaba kundekeyo lwaki mutya emiwogo lwaki mutya emmere ekaluba oyina kusooka kukula bw'omala okukula bulungi bw'oti otandika okwawula kiruma nnyo Pawulo yali disappointed okutuuka mu kkanisa y'Abahebrews nga tebawula kirungi na kibi buli omu addukira ku mata kubuliddwako n'omu agamba kale munoonyezeeyo kirumonde ekigondagonda ate birumonde ebigondagonda bibaamu ebiwuzi mukijjukire gwe bakugambanga nti twali tusoma taata n'agenda atusasulira tuvengayo essaawa 10 ng'ate tuli mu pittu olwo yeekembyekembye kubanga taamu ziri gundi twali tetuzisomye n'ateesa n'edimasa n'amugamba kati abaana bwe baavaayo abapittu bano abange bo basigaleyo basome basobole okukavalinga kiri munnaye nga tutandika okusigalasigalayo awo anti sente nja kuzisasula yali amanyi okuwandiika ebbaluwa ye bulungi omusomesa n'agisoma hedimasta n'agikkiriza kati nga mu staff room nga bwe bamala okulya nga madamu atugamba mugende ku dining mbalekeddewo emmere tugende tulye mu gye baliddemu ne bannange envudde wala nalina mukulu wange ngadduka emisinde olwo atugamba ng'alyoka adduka ng'agenda nga ayolawo omumwondo omunene ng'andekerawo akatonotono ne ngamba naye n'omwana kale nga nkwata kalumonde kange akatono nga mugamba naye mmenyerako nangamba nze nakuganya okudduka agenda okumala okugumenyamu bwebwa nga gujjudde wuzi nga talina wayinza kuluma ngenda okumenya mwaka nge nga konna kakuumuuka nangamba bambi baaba mpa ku lumonde ne mugamba gwe baaba wange nze siri baabawo gwe baaba wange ampita baaba ku lumonde wange ng'obadde onnyimye ku wuwo owuwo munene omunnyimye omusanzeemu wuzi ate nkijja ku kiri kye mbagambye waakiriddyayo omummonde ogugonderera naye ng'olidde mu mmonde naye mmwe mwagala mata mu revolution tebanywamu mata nedda bassebo tuyina okukula tuve ku eri stage tugende ku stage eri emiwogo Museveni aleete ensawo za muwogo tuzirya akakasa agambe kati bano abaana sikyalina miwogo gye mbawa waliwo abasajja badduka mu maka nagamba abaana bannemeredde nze no waliwo omukazi baamutulaga ali saidi z'embalala awo mukono w'embalala awo oba buli luzaala azaala 3 alina abaana simanyi 25 mu nzaala 3 alina be yazaala 7 yagamba mbuna abasajja bajja ne bamwegayira ne bamugamba maama okunzaalira mmeka nange wandinzaaliddeyo nagamba mundeke alinawo obwana bungi buve eno n'eri mbuwa nzaalo 3 ate bonna yabazaala ate bonna bakuzizza tafiirwangako bamubuuza ate taata waabwe yatema azaala yadduka naye kati nange nakoma sikyabazaalira mbeera ndi awo ng'emmotoka epaakinze nomugamba munange ensanyusa okulaba ozze kutulabirirako nti anedda maama nange mbadde njagala onzaale gundi onzaalireyo awo 7 nagamba anzaalamu yatema mundeke nange ndi wano neeyiya sikyabazaalira abali awo nga n'owa bodaboda ajja maama nze nange mbadde njagala onzaalireyo omukazi ali awo izikuzaala mashini ye mashini ezaala buzaazi omusajja yatema naye muleke tulye emiwogo gya Museveni tugimalewo adduke agambe bano abaana bo sigenda basobola obuvunaanyizibwa bujja muyinga bataata bati obuvunaanyizibwa batema omukazi yazaala abaana emubende oba 3 mu ddwaliro ly'emubende ne bakubira bbaawe ne bamugamba azadde nti bannanga azadde bulungi bambi ate yanguwako kubanga azadde 3 ko musajja the telephone number you have called is not available at the moment, please try again later. Ne bamugamba gwe badde oyogera twogedde n'otubuuza azadde omusajja yeefuula computer, the number you have called is not available at the moment. Abasajja batyo obuvunaanyizibwa mwe baana mmwe mukule muli emiwogo tugimalewo. Mu revolution tulina okulya emiwogo tugimalewo. Bw'oba oli wakukula okwawula ekirungi n'ekibi ate waliwo ebyana mu NRM byo byakundugga tebyawula kirungi na kibi era okisanga nga kikunyumiza mwala bannange mwalabye aba ADF ekyo ekyana ng'omanya kiri ku mata
kyalemeddwa amata gakuyambako buyambi kuva ku stage eri ekikuwa amagezi bayibuli yeyogera ekikuwa amagezi agawula ekirungi n'ekibi kulya miwogo kulya mmere ekaluba kati waliwo ebyo ebyana ebyalemera mu mata era kyokugamba Kyagulanyi yatwala abaana e Congo era mwaba balabyeko omwana yagambye ava Katosi omwana ayina emmundu AK47 yaba be basoma abe Katosi be yatwala mu buyeekera ekyo ekyana tekirina magezi kyakoma ku stage eri kati kyakundugga kisaana kutwala bweru tukikuweko omusulo ku ssaawa 12 tukikuwe ku musulo tumaking sure tumuteke ku kasana ka vitamini waliwo akasana ka vitamini era bagamba weyongereyo kaaka ligenda wali olwo lwonna baagala amagumba gagume ebibyana bitegere kiwanda akina ono mutabani wa gundi ono ali embize wa Mama Roda abo abaana abo temubanenya bakundugga kati omwana bwabanga yakundu ate abo babakwata bulungi ebijanjalo babisusaako akakuta uyu mwana tumuwa kakuta yakundugga mubinnyika omutoolo n'agyeta firinda n'omuwa firinda tumuwa bijanjalo bwe bivaako akakuta biba tebikyali bijanjalo kaakati mmwe basajja mmwe abali mu revolution tukuza okulya emiwogo gwe bw'oba odduka emiwogo manya amagezi tojja kufuna nkugambye omuntu akukuba ekiboozibozi awo Kyagulanyi mumulabanga bwe yatunda revolution nti kiki asiiba mu suuti Kyagulanyi lwaki asiiba mu suuti nga tuli mu revolution kwate tuba ffenna mu revolution ekikwambaza essuuti kyo kyekyaki n'ogamba labiri vubuka lino eriremedde ku mata tebivubuka lino bulijjo batugamba mulekerawo okutwitinga mubonaabonera bwereere kati sente ze muteekako data mwonoona zaaki Uganda tetulina sente muzoonoona baana mmwe ate bwe muvaawo nga mugamba mbuno obwavu bungi kati ze mwenoonera ku Twitter zibayambye eki ate kaakati gundi Flavia yagambye yeye ate Amerika munywanyi ebintu ng'obikutte bulala lwaki ensonga zikwata bwoti nedda mukwano tokola bwoti Amerika gundi Kafeero ye yagamba komawo tuteese olereza muna kugamba naye maama jangu eno tuteese nedda tewakyali kuteesa abo abasajja tebakola kintu nga tebakakasizza kayihura bamuteka ate bannaye gundi yabavuma njagala muteekeyo noono puleya warriors batwita warriors waliwo ekisajja bakiyita gundi kino kiwokera oliemu kyagamba bwete kyagamba ababa UN basiru tebalina magezi ne bwe batuyita okunywa kacaayi tetunywa kacaayi kulakuba mu oluzungu temwalumanya yavuma UN akantu ako ngenda kabasalira yonkateekeyo nyagamba eyo UN basiru ne bwe batuyita Kongo okunywa kacaayi tebalina magezi bannange ekyo ekisajja nakyo mukiteekeyo mugenda kuba mutambula mulabe ennyumba endala ekizimbe ekirala egundi ekizimbiddwa nga tewali nnyondo kati omwana agambye ne Museveni mumutekeko sanctions awo wetulaga kubanga mu meeting batula nze mu meeting kandiho atula na Museveni kandiho implementinga bintu bya Museveni naye mmwe labidde olugero lw'Abaganda lugamba akuba embwa aba anoonya nnyiniyo mutemufaayo omuntu bw'akuba embwa aba anoonya nnyiniyo kati kiri gy'oli gwe nannyini mbwa ofulume oba sigala mu nnyumba bakuba embwa osirika ogamba oyo nno anoonya nze kansirike tandeetera ebizibu oba fuluma mulwane otulage nti gwoyina amaanyi gwe nannyini mbwa oba bakukube Abaganda baali basajja bagezi nnyo era basajja bagezi akuba embwa aba anoonya nnyiniyo gwe kasita owulira embwa ebweru kati kolako kimufuluma n'ejjambiya oba tofuluma kubanga akubye embwa takubye embwa anoonya ggwe olumu waliwo ewaffe omusajja yagenda n'agenda akuba muto wange n'amukuba oluyi mu liiso najja nga adduka ng'akaba taata n'agamba bwenva wano bajja gamba nti nkoze eki n'amugamba naawe genda omukube naawe genda omukube twakwata omwana twadduka misinde omuntu gwe yali akubanga muntu mukulu omwana n'akwata agenda amukuba omusekuzo ku mutwe
taata yamanya nagamba bwe nfuluma wano bajja kugamba nti nkozesezza obuyinza ku lw'okuba ndi wa buyinza sijja kufuluma. Namugamba genda omuddize, genda omukube, genda naawe omukube. Omwana n'alyoka akwata embalulo. Akwata embalulo ku ffe tojja mukuba ffe twataasa. Maama n'agamba wire nyweza bannaye tukwate omwana. Akuba embwa abaanoonya mukama waayo. Kati fuluma oba tokufuluma. Ne Museveni bajja. Wamma nzizeeyo wali. Basajja mmwe ne bakazi mmwe tukule bwe tuba baakulya miwogo. Bwe tuba baakugira mu revolution. Omusajja Paulo yali disappointed okusanga abantu be yali asuubira yaba bagamba mwe bembadde nsuubira okubuulira enjiri. Ate kati tuddeyo tubawe buwimata. Waliwo enjiri ebuulirwa abato. Yabanange Yesu akufu eyo mujijukidde eyo waliwo n'olwaleero mulabyeko mubaddeko. N'agamba Yesu ayina kyagenda okukola eyo ago mata g'abaana. Kyova olaba bwe bakona batandika okubba. Ab'ebyuma b'omu kyaki babbi okujja kuti bannange Mikisa yalazeewa. Mikisa yabadde wano wagirabyeko. Mikisa wameeyo gy'obadde otudde ogindabiddeko ng'ekuyitako awo. N'omubuuza naye Mikisa eyina amagulu etambula. Bannange amplifier eriwa. Abo abasajja b'omu byuma abo babbi ajja n'ensawo atuule ate bo tebasaba tebatendereza. Abeereyo ku nnanga mmwe mubeera musaba ng'ayanyaanyaagiza ne musaba nga bo tebamanyi ali awo anoonya zikki. Asituka n'egundi n'agitwala. Mutukutuka okujja okugira bannange. Keyboard eri eya Yamaha eriwa ng'omusajja yagiteeka mu nsawo y'empale n'agitwala. N'omubuuza naye Yamaha wagifulumya otya mu nsawo y'empale? Yamaha eyenkana bweti yenkana ng'omuntu obuwanvu. Abo abasajja babbi abo boolaba abamu bakundugira mu kyaki kubanga baakoma ku mata era ne bakoma awo. Babagamba Yesu asobola okusuula ekyamagero. Isirayiri yali emmere nga tefumba. N'agamba maama eyo emmere gye njagala nze ndye nga sifumba. Sinaaba siwunya siyoza siddugala. Ebwo bwe bulokole bwe beetaaga. Ekyo Katonda akikuwa wali ng'omaze okutambula oli mu ddungu erya ddala. N'agamba naye ono omwana nze natwalako emyaka 3-4 nga siguze lugoye naye nga nyambala. Simanyi gye zaava ze nyambala nga tezikutuka. Nga siguze ku lugoye lupya okujjako jaketi. Mwe musagane Katonda. Mwe mubisoma mu Bayisirayiri. Nze nabirabako nga ndi mu ddungu eryange. Ebyo Katonda abikuwa otambula naye bwe kakutanda n'obirinda bulinzi ate ndi wano nninda mmaano bajja kuteekako eccupa nga vitamini zikuweddemu. Bajja kutwala bakuteeka eccupa balagambe bannaye ono mwannyina wa Kyenge oba muwala wa Kyenge. Bannange Jeni Luusa Akyenge tuyambe ogenda olye ku boosters oba ajja ku bimere bya Nadizi naye nedda. Tosobola kuba minisita wa Health ng'ofaanana bw'otyo. Waakiri bagikyuse bagikwase Kinnamuganza. Kinnamuganza kikazi kyattu bwe kivaayo wali kimi awulabira ddala ng'ebyobulamu bya Uganda biramu. Naye ebyobulamu bya Uganda bisaanako eccupa. Waakiri Kinnabbanja kyaffe. Nabbanja ye bw'abeera minisita omutegeera oyo. Kati ng'emabega wali abadde muyambi wa minisita w'ebyobulamu. Nebambe mukazi wattu ajja n'agamba it is a symptomatic of simplistic. N'agamba naye mukazi gwe ddala symptomatic. Balokole mwe tukule bwe tuba mu revolution. Muwogo w'omu revolution tumulye. Uganda tukule twawule ekirungi n'ekibi. Omuntu tajja kutulimba mbu abo ba ADF tukkirize. Ani abakutte Katambi? Ani yategedde wa we banaayitira? Wa ADF kyeyanjula. Museveni bwe yabeera mu nsiko yatugamba yayambala ne ku ntalabuusi n'akuza n'ekirevu ne yeekyusa n'amannya. N'abeera Kasimu Haji Kasimu naye mbubba aba ADF beeyanjula ndi mutabani wa Katongole waneebo wama wano era bw'oba ondabyeko dduka naye Mungu ampe ekisa ngenze kufa ne UPDF. Kwegamba yo ADF ye yeeyanjula NRA eyo ye yeekweka. Shabani Bantaliza n'olwaliro yalituka kufa tetumumanyi linnya.
Shabani siye Shabani ndokulira mbuno azikiddwa mu ekereziya era nembuuza Shabani mu ekereziya yanonyeyo nti bulijjo si yeye bulijjo si Shabani yani ye Peter kwagamba mmwe mukweka amannya ADF yegoogera nange nze mbikutwala ebyo muswadde bannayuganda tulye emiwogo bwe tuba bakutwala buyinza tulye emiwogo bwe tuba bakutwala bya busika byaffe kati oli omukuza buli lwana tulaba nga bambi omwana wa myaka 35 atuuse okuweebwa ebibye bw'ajja ku dduuka ayagala ice cream ng'akuwa ice cream waliwo ne be balimba akasajja kayimirire Sweden ne bakagamba koma weewaka tukuwa ebyobusika byo kitaawo yakulekera wano ekyapa lwaki obeereeyo osiiga langi mu bazungu jangu tukuwa ekyapa wo kati tava kitalya alinga Segirinya tava kitalya ekirevu bakimusazizzaako kubanga ye buli lwe yagendanga nga bamuwa ice cream nange mumpe tayebwa nange mumpe lwaki mulya mwekka nange mumpe kati okwogerako nti nange mumpe kitalya nanti wagaana okukula gwe omusigire tasobola kukuwa bintu byo akuwa byaki mu bannayuganda tusituke tulye emiwogo ne bwe giba tegiriiko mazzi omunnyo Sheikh Kigozi Elias alina famire gye yakyalira nga taata bamutereddewo akatebe n'akameeza waggulu awo maama ali wano awaata awa abaana awatidde taata omanyi taata ye gwe basooka nebale bataata baba n'ebitiibwa naddala abo ab'ekika ekyo maama n'abugumya otuzzi n'ateekamu omunnyo taata n'alyoka alya wali nga yayina enva bano amazzi bataddemu omunnyo ezo enva nange naziryako nzimanyi Sheikh Elias ne bamubuuza tukuwa olyeko n'abagamba nzize nzikuse ne bamugamba nedda omugenyi alina okulya sooka olyeko n'abuuza mulyaki nti zino nva taata n'awuuta taata yali ekiwogo abaana ate ng'obwana bwo omwana n'amalawo n'agamba maama bannyongere ku nva amazzi agalimu omunnyo abo bajja kutegeera ekirungi n'ekibi mu revolution tuyina okulya emiwogo nabwe kuba tekuli enva awo Petero awo Pawulo wagambira wammammwe mukuze naye osanga abantu tuli mu revolution ate omu aluma munne buli omu avuma munne buli omu ayomba ne munne n'obuuza bano abantu mu revolution baakula oba bakyayagala mata omulabe waffe tali mu revolution omulabe waffe yoli oli omusigire naye osanga ne bamulekwa beetwala gwe maama we Simuteeso bino twogera by'abaana bokka ava mu maama omuganda kati ate gwe weeyisingira otweteekamu ki ate gwe naye ffenna taata y'omu omwana wa musajja kati abakyala buli omu agenda kunyiga lefuti omwana wa musajja kasitaba nga taata Uganda yatuzaala si nsonga oba yakuzaala mu maama Omuteeso yakuzaala mu maama Omusoga yakuzaala mu maama Omukyukuyu yakuzaala mu maama Omuki kasita taata abeera Uganda oli muganda waffe tekibeekubya kiki ekibeekubya kiki mbu bannange oyo asiimwe mu mugende kitono oyo asiimwe mujjukire mwana wa mukazi oli ow'emmanga abantu b'emmanga tebeesibwa oyo omwana ate bw'omugoberera akalandira alina bw'ayita kandiho alina bw'ayita kandiho netudda ku ebyo nedda kitaffe yatugatta kubanga ddiini gye babala ye ya kitaffe Uganda passport eriko ki teriko passport eriko nationality Musoga nedda ssebo Uganda oyo ye taata kati tuyigatte tusooke ffe abaana tusooke tuyigatte tukwate omukuza tumuggyeko eddaame kati awo ebisigadde tujja kwesootinga tusooke tubuuze maama ow'e Kampala gwe baasinga okulamira naye ate yayambye atya ku banne ab'e Kalamojja ate kubanga ye ono ow'e Kampala ayina bino ate n'ow'e Kalamojja naye ayina ebibye kati tumuwe ku kye tulina atuwe ku kye tutalina Uganda etambule famire etambule Mukama bawo omukisa weebale Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaziza olw'olunaku lwaleero Mukama muti olumu otusuubira okubanga twakula otusanga tuyina eminyira ku nnyindo mwana wa myaka 12 ayina eminyira ebiswera bijja n'obuuza naye ono omwana tasobola kwekubako minyira tasobola kwesangula minyira bw'okigamba lwaki eminyira nekifeesa
mukifeesi eminyira kikazi kikulu kisajja kikulu myaka 18 kifeesi eminyira mu revolution mu bulokole isha ffe twalokoka kubalabya ekkubo nga tannaba kufa n'omugamba ye mwalokoka kubalabya ekkubo nti kakati wamma gundi waliwo bayibuli wegamba mu baluwa ya Pawulo gye yawandiikira Abaruumi n'agamba ate gye yawandiikira Abaruumi yagiwandiikira Uganda njagala gye yawandiikira Uganda si Baruumi naye nga yalokoka ku mirembe gy'abalabya ekkubo wabula ye tamanyi nti eby'Abaruumi ate era by'ebyab'e Uganda kyakoma ku mata kyakoma wali mu kuyonka awo ne kiziŋŋamirawo bakisuubira okudduka kikyayavula bakisuubira okuvuga ekipanka bakitume wabula tekisobola yadde okusitula eccupa y'amazzi. Mukama tuwe ekisa tulyoke tutegeere tukule. Bayibuli egambye emmere ekaluba yeewa amagezi yetegeera n'ogamba bannaye nga nkola ssente zimpitamu buyisi ogenzeko ne kubasawo jjajja nnyamba essente zimpitamu buyisi kirabika waliwo eyandoga sengaawe yakuloga mwana wange ensawo zo yazikubamu ebituli tolikwata ku ssente n'osooka n'otegeerera ddala nti naye nedda senga si ye yandoga ekonome ya Uganda yenziba naye nga wegenda dda ne bakwambula genda mwana wange okole bwoti bajjajja bagambye bwe bati mugenda musaba omusajja n'akulimba muzzukulu ate olumala nga amaze okukugamba ayina engeri basooka ne bafuwa emmindi katugenda okulaba nga agiraza oliga daga baba muzzukulu kati ate olumala ngeri agira muzzukulu bajjajja bagambye eki ate gwe n'omunnyonnyola bundi byava okugamba bajjajja baŋŋambye mbuno ndeete enjiibwa ensajja n'enkazi bannaye ate nga tebazitumangako ezo gwe bizibu ki olwo mbonnyonnyola oli ono aliwo kulwokubanga oli yagenze kakati ate onagamba ezo enjiibwa nsobola ozikufunira naye nga baziseera kubanga buli emu ya mitwalo giringa 13 ate ekirala jjajja baŋŋambye ndeete omuggo gw'omuzibe baŋŋambye ndeete n'omuti buno obuti bwe bavugirako omulambo ku ggaali bwe mbireeta bijja kuba biwedde emirambo gy'ennaku zino bagitwalira mu makeesi nagamba ebyo tujja bifuna kati awo bwe mbala mu mitwalo ndabe naye jjajja kitakusaliddeeko ekyakugambye ate kyekikuseera kati ebyo byonna nga wabitambulamu n'olya ku miwogo egikaluba n'omanya n'ogamba naye nedda ekonome ya Museveni yenziba ssente zange omwana ali mu kiyumba bw'agamba nti kansindika emyezi 3 omulundi gumu bukadde 3 muganda wange egyo 39 musolo kakati ate agende mu bajjajja lwaki ssente zange zituuka teziwera bukadde 3 jjejjira ajafuna ekyokulimba naye ate ekonome ye yakubbye omusolo tulina okulya ku miwogo egyo tutegeere ekisajja kyakulimbye muzzukulu wamma Mukama yamba abasajja n'abakazi bano bali ku miwogo ategeere ddi essente lwe zikoze obukozi loosi ate ddi lwe bamubbye obubbi Mukama amasabo gajjuza lw'ebyo bapasita bagaggawadde lw'ebyo pasita asaba kunsabirako pasita ssente zange zimpitamu buyisi eyo ensigo erina kuba yakakadde anti nawe oyagala ofune bw'oba oyagala okufuna ennyo osiga nnyo n'osooka n'okolayo obusatu bw'ensigo ne ziddamu ne zikuyitamu ekonome yeekubba ekonome ya Museveni yeekubba tebaakuloga mujja wa jjajja wange yampa susu ne munywa bakulimba tulye ku miwogo egyo tujja bitegeera mu linnya lya Yesu Mukama bawa omukisa gwali ogamba nti ayi Mukama olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo nendokoka era ndokose mu linnya lya Yesu amiina mbadde Mukama bawa omukisa tusisinkane enkya nate Mukama bw'anaaba ayagadde. I sign out. Nsigadde nze ASP Asiimwe Wire Bible and Politics. I sign out.